Enkalu zikyagenda mu maaso mu kibiina kya FDC. Ssentebe w'ekibiina kino muzeeyi Sabiiti ayise Tabamirukka w'ekibiina ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno okusobola okutema empenda. John Kikonyogo nga mwogezi w'ekibiina mu lukungaana lw'abannamawulire olutuuzibwa buli bbalaza ategeezezza nga bwe waliyo ensonga ezitalinda ekibiina ze kirina okugonjoola mbagirawo. Eyise olukungaana lwa National Council ku lukungaana oluddirira olwa Assembly waggulu obunene era nga chairman wa National Chairman Mkulu Jack Sabiiti ya aluise Duja kutuwa ina kuzomwezi 15 era wano kuchitebe chafe Mulukunga anuoruo Tuja kutuwa wenewe tukula National Council bulijo Okufuna Reporter Iziva mu President Secretary General Treasurer Niyo kuruno tujja kuongera mwechi la nti tuino kutunulia pati ya feimili detia Yetu waga letambule etia mbange ilija masu Konyoge la tegeze zanga sabawandi suwechivina chino Nathan Nandala Mafabi wa mune President Wechivina Patrick Amriat Oboy Ngawe bacha deko muameri kwa kusubula kweta waku mkolo ogwo kutumbula demokrasia monsiyo na Awa kulembeze wechivina wabidi batambude Pate President Nese kutajio ni watambula ni bagenda kumirimu mitongole mu America Washington DC jibalaze bagenze okweta amulukungana lw'ekitongole ky'ensi yonna ekikola ku bya demokrasi kibayita International Democratic Union bwanamala mulukungana okusinkana abakulu abaliyo n'okusakira abefudisa emikwano mu nkungaana ezo ab'ensi yonna Bajana kweta bamu kunga anendala. Eza wa ntua adiba tukabidi lobu yambi nge FDC. Yani mikuano jafejiri mawanga ako. Agali mu North America. Ntegeza Canada, America, North America is down. Onirayo ngede konga bwebagenda okoze somo kisaguno. Okutula na bakulu mchibina, babawanga alida mu America nense ziri ranyeyo. Ukula bebisera byekibiina ebyo mu maaso. Bagenda kusinga na nabo. Tuwayemu. Tuwagulie ni chituliko mu Uganda. Okulaba tutambuze ekibiina matambuli ya munga yutuwa yutukola. Era mbakulembeze bano buli ensesi ng'obungi tuyinayo abakulembeze bafa watukiikirira bwe tuyita diaspora chapters heads nabo bagenda basisinkana tuteese ku ngeri gye tugenda okutwala ekibiina kino mu maaso. Mulimu gwe bagenzeeko bajja kudda mu Uganda ennaku z'omwezi nga 10 Basobola okweta amulukungaana lwa National Council olunaabeerawo. Kikonyogo era alaze n'enkola y'okunoonya obuwagizi mu kibiina bw'etambula obulungi nga kati basigazaayo ebitundu bibale byokka. Tusisinkana abakulembeze baffe bonna nga tubasanga mu bitundu byabwe. Mujjukire mabega otwali na binoonya. Ne tuyisa mu bakulembeze baffe engeri gy'olina okutambuzaamu ekibiina, gy'olina okweyisaamu, gy'olina okulaba nti okunga abantu bayingira ekibiina n'engeri gye balina okukwatamu emirimu gino. Olwaji mali na binoonya abakulu bantu abasindika batandise okugenda bitundu eby'enjawulo okulaba nti ekibiina kyaffe tukizzaamu amaanyi n'okulaba ebizibu bye balina abali mu bitundu ebyo tubinogere eddagala ffenna.